ndaba ng'omubaka basobola okumukwata mu ngeri efaanana eyo ngira ne neebuuzaamu nti nze nganze kansala bagenda kunkwata batya naye waliyo abalonzi bangi nnyo abali eyo nga tasobola kutuuka wano wendi oluusi nga bali eyo batiitiira okiwulira bulungi naye nze ekintu kyeŋŋamba ababaka baffe kiri ekintu eki abantu bangi nnyo baba beesiga ne babalonda bo batunze eggwanga ffe tetwalonda muntu yenna yenna twalonda omubaka waffe nga tulaba asobola era enkya okulaga nti tuli babativu enkya tusimbula ssaawa emu n'omubaka waffe oba ali mu kawiru kyeya oba ali mu kiki tugende naye bwe banaatugaana ffe tujja kukwata ekiwandiika ng'abeemakindye tukitwale ku paalamenti tukiweeyo era nga kituuse anaatwalibwa mu kkooti bwe kiba nti fayiro yaffe tukkaanyiza ne DPP ng'obujulizi bwe buliwo tebuliiwo nabyo tunaabimanya abasomesa abantu baabwe ne bayiga babeera bakulembeze balungi era luli bwolwo bali kujjukira nti bwe olina kye bakolera abantu